Alonzi ya segweo ya kwatidwa polisi ya kaba ulifanyumalo kuhira muwalawe jeni na matovu olwegye lwa mazi. Omubiri gwe nanga mchila chino tasobola na kutambula. Manji? Mama, mubera nani? Na tata. Muli bameka? Gwe mkulu? Basatu ni mkanda wangia wabiri na nye. Tatu utrina chari ya gambi. Namatovu abadde mbulumi owe kitala ategezeza nga mama wabwe yabaleka nga bakyali bato ng'era abadde abeerawo ne batoobe nga kitaawo kumuyira amazzi abadde amutumye kudduuka okuleeta sabbuuni wabula bw'akomyewo kwe kumukuba oluyi n'oluvannyuma n'amuyira amazzi agamwokeza omubiri gwonna. Mbadde nakuba oluyi mu maaso nakuba n'ebikonde n'ansodda katali nanjira. Yesegu ya wadata mide, ategezeza nga muwalawe na matofu bwaline dalu, elanga ni kupolisa inaye misango mingi, ngo kuja abadde amubonereza, olwa amazzi agabadde kusigiri nega muyikira. Wanu wabadde kusigiri ngelika amazzi. Hey. Erolu mkubiondu yibwe. Hey. Na abuka wat. Hey. Sigiri ne muyikira, wabise wat. Mugambia galamira, siwe mugambia. Na galamira wat. Hey. Kutuka we. Hey. Nambuza uvawa, mbate kani kwa mungu, na kukuru yu maso, na kuata na aso kila wansi, na kukukonde, wafude mba, marega wangwa dewa amasi, na kuata sepichu mbukila wansi. Onasabye poliisi okumusonyiwa, kubewa kaba dale seya abaana abato, nga teri agenda kuba kuma. Kati osi mba densa, na kwa hiyo wana wangu mtu. Amanyo. Wana, yu kwa hiyo wana wangu. Ssentebe wa Suuna zone e Kabo wa Hajjat Lumala Nakabonge avumiridde ekikolwa kya Sseguyo okwokya omwana we. Naye omutuuze waffe gy'akoze okwokya omwana we amazzi atakavudde ku sigiri n'omwokya kufesa okuva eno yonna n'omwokya obubiri gwonna wansi mu mbuga we n'omwokya oba ogenderera ki? Yudaya Namyalo yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV 1. Hey.